Ate byo ebyo omukadde gwe bazizza mu maka ku mpaka byongedde okulanda omugagga agambibwa okumufera bw'akomyewo ne bakanyama ne bafulumya omukadde ono wabweru n'ebintu bye byonna. Emboozi eno twagikulaze olunaku olw'eggulo ku gataliiko nfuufu ng'eri Makindye okulinaana kalenda. Olwaleero abatuzi b'e Makindye bakeeredde musasago omukadde Nantongo Mary Antizimula. Abazzukulu kwe bazizza amaka ge ku kifuba nga balumiza omugagga ayidde mu Falansa okumuyita ku kitalaba ate bakanyama n'omugagga we bazze ne bamufulumya enju ye n'ebyo byonna we tutuukidde otomusanzi wabweru w'ekikomera n'ebimu ku bintu atutegeeza nga bamuwaludde okumufulumya nga n'ebintu bye byayonoonese. Yaluddeyo emyaka 31 kumba ayagala kumuziba kati bakasse weru bamukuludde engoye bazimule tazimuweereza buweereza. Banyambye buyambi okumpa lugweru endinalu baba mbadde neebase ndi mulwadde nsitambula alese bakanyama alese takisi namba ne bodaboda nabali atutaase mama. Omukadde ategeeza ntaguzaako ku muntu yenna ennyumba ye ng'emizigo esatu yaguza mu Falansa kati kwasinziira okumuyiganya n'awamba amaka ge gonna yagula akabanja kange yagulako katundu n'ayagala atwalire eddala byonna bamuyita yidi mu Falansa twagenze ku poliisi ne bamugamba mutegeeragane. Azibisa minisita Lubira Nabbanja ne minisita b'ettaka Judith Nabakuba n'abalala bamutaase n'ekyapa yakibba. Abaana be n'abazzukulu bagamba nti jjajja be talina musango ebikolebwako bimuwibula ne basaba ab'obuyinza okusitukiramu. Omukadde bamugobaganya talina gy'alaga oyo atudde wabweru oli yajja nga pampisa wano naye n'atufuukira ekirala. Amukwatuza bamudde ekikula kya Mufalansa okuyiga ennyo omukadde n'atuuka n'okumuwala banyamu. Basire bambi mutveeyo mugwa maama ono obwenkanya kubanga aswala bamufulumiza ng'ali bukunya. Ye Mufalansa ategeezezza nti tayagala ntalo nga yagula amaka gano n'ennyumba eziri okubukadde 35 nga yabukwasa omukadde. Nagula ebitundutundu nasooka kugula eyo emanju akampoloti nga si kazinge n'addako n'anguzao obuzigu 3 n'addako n'anguza ennyumba eno yojjoraba n'addako n'anguza ennyumba eno n'addako n'anguza ennyumba eno n'asinjayo neyo emabega kwegamba wonna nengula nemara onaagulawo sente mmeka miliyoni 3.5 yenyamiti olw'ebintu byagamba nti byayonoonese nga leero mu kubigwa ndi kubyagulirako ettaka birabika byawuliddemu nakkatiza nti agenda kuddukira mu kkooti afune obwenkanya. Yemeyawe Makindye Division alingana mulya nyama asira abantu okuddamu ensakuba ebyensi biggwawo. Mu mbeera ng'eno abantu baffe tukozese amateeka ofiisi ez'ebyettaka ku poliisi weeziri naye zonna tezinyega wabula abantu bagenda kuttiŋŋana so nze nsuubira kibituwemu okuyiga tuleme tukozesa bakanyama. Mu kiseera kino omukadde agumbi wabweru w'ekikomera nga bw'alinda okufuna abazira kisobola okumuyamba ng'agamba talina waakudda. Mutuyambe bannange tubegayiridde. Emboozi twagikulaze ku gataliiko ku nfuufu olunaku olw'eggulo ng'abazzukulu bw'abefuse ne poliisi nga basajja gyabwe ne ntwalayo mu nnyumba nga yatulisiza n'amasasi mu bbanga. David Sikayombya yakusakidde guli eno ku Bwabukedde TV.